bulukukira mu mabidde bw'atyo yeerabira enkenku ngabo yamponya tasonyiwa yakasuka ffumu akasuka ly'aba nalyo effumu taba mutiitiizi fe Abaganda tugamba nti maziga ga muzira gakalira ku nnyago bassebo ne bannyabo ofunda n'ekkubi n'otobeera naddiira wamu ofunda n'omuliika bw'atyo n'anunula omwana sigenda kukekera ng'omunaawa agamba nti kabaka yandeka ndi mugongo n'omubuuza nti kaakano oli mu luusi baali boogera ku munaawa omuntu abeera ku kyalo kinaawa mu Busiro kiriraanaganye ne mugongo kati ye yajja n'agamba nti kabaka ogenda mu lutabaalo yandeka mu biseera ebyo ndi mugongo abeera mugongo ebyalo bino bikwataganye kinaawa ne mugongo ekyengera kati Abaganda twamuddangamu nti kaakano oli mu luusi nze Kanoonya Juma omulangira ow'ebukerekere neddira Mamba Kakoboza akabbiro Ggongolo Nakawuka nzaalibwa baalugave abamalanga abava mu ssiga ly'omutaka Ggere emalanga Ssese erikulirwa kojjange yaliko Katikkiro wa Buganda Joseph Mulwanya Mulise Mwogerere nabagamba ndimu omusaayi gw'ekisese oba ogw'ekirunnyanja ayagala okumanya ku buwangwa bw'Abaganda ku nnono za Buganda ku byafaayo bya Buganda mwana wattu togenda bisanga mu ssomero gwe jangu oyingire inbox yange oba akasanduuke kange nkusomese ku bintu bino obitegeere bassebo ne bannyabo muyita ku nnamba y'essimu yeeno Airtel eri kassalaba 25 655 4769 oba oyinza okuyita ku MTN eri kassalaba 25 688 461 228 bassebo ne bannyabo olwaleero magezi g'Abaganda akutuusiddwako kojjange Father Godfrey Kato Semwogerere obwakabona bwa Katonda abukolera mu kigo ekyekeresiya Katolika eky'Ekamwokya njagala owulirize bulungi nnyo era ontegeera agatawulira vvumbe Abaganda baali bagezi amagezi g'Abaganda wano wetuli Omuganda yayinzanga okuddira omwana gwazaala nze abaana bange bonna nnyabwe abazaala si omu kuba nze ndi musajja Muganda tuyina ntabika mu bika by'Abaganda eby'enjawulo ne nga haawo nonno namuzaala mu Bankima naye entegeera ye esinga ku ono gwe nazaala mu Benvubu ono nno namuzaala mu Bandiga naye entegeera ye esinga ku gwe nazaala Abaganda baatabika batya ebika naye njagala nkutegeeze kati abaana abo wazaala mu mukyalo ow'Enkima ng'akulira ew'omukyalo ow'Envubu mu bufunze ewa muka kitaawe kaakati muka kitaawe bwe yajjulanga emmere nga kuliko enva z'ennyama omwana oyo teyamuwanga nnyama eriko ggumba teyamuwanga nnyama eriko ggumba olw'ensonga omwana oyo yayinzanga okulya ennyama n'agimalako ne lisigala ggumba kati omugenyi bwe yajjanga ng'agayiyi era omwana atali wuwe gwawadde ggumba ababe bafunye ennyama so ennyama yagimazeemu bannanga Abaganda baali bagezi kale nno omwana atali wo tomuwa nnyama eriko ggumba kale nno ekyo kyalaganga amagezi g'abajjajjaffe ag'ekikugu nti omugenyi ekifaananyi kyatwala kirala so omwana ennyama yagimazeeko n'akola ki n'alya eggumba era mbagamba omwana ataliwo tomuwanga ennyama eriko eggumba ajja kumalako ennyama asigale ng'akomberera ggumba aw'omugenyi bw'ajja okwerulira oluggya lwo agambe nti abakazi bazibu teyandikikoze mwana wa munne ku nnyama yamuwadde ebigumba byereere nze Kanoonya Juma omulangira w'ebukerekere mbiteereddaawo oba biggwereddaawo eby'abasumba biggwera ku ttale